muje kumene kwa Rose Media ujin kwanizo na kolon kabazeni muje na joto sakengala mkwane subscribing atuyanza nyo bambi atenda bana we subscribe ontile ko notification obere ngofuna video mowode olunaku lwa leero omwana mulenzi Rama kyakoze Pallaso kibi nnyo nnyo bananga muvumye ensonga za alien skin omanye yalayiro okufana omuntu yenayina asonga mu alien skin oba amuletako ennoma kakati avumye Pallaso n'amuyisawo bubi nnyo era ekisinzo twewuunyisa nti ate ne kabaka n'amutwaliramu nti yalonda atya Pallaso kabaka alabika yali ekigambo kyesobola nakwogera bannanga abaana bayize okuyisa mu kabaka waffe amaaso naye nga bambi tekibadde ekirungi Rama okuyisa mu kabaka amaaso mbula okuba yalonda Pallaso ogenda kubanga olaba ebigambo byonna byayogedde naawe obeere nga weesalirawo kakati nate mu nsonga y'emu era ey'omwana muwala Pheobe bannanga alina obubaka bwawadde ng'ali ku interview emu ku TV emu n'agamba bannanga abantu mulekerawo okumuvuma n'okumwogerera omanyi abaana baavaayo okuva lunaku lunameere lwe yakola omukolo ne bateekawo abantu ab'enjawulo abafumbiddwa obulenzi obuto nga ne Pheobe naye kwe bamutadde kakati nno kweyo list gye baakola kwaliko nameere kwaliko Bad Black kwaliko n'omwana muwala Zari Hassan nti bano bayegumbulidde okuwasa obusajja obuto kakati nno ne mu Pheobe bye baamuvumye oluvannyuma lw'okulaba omwami we nakyo kyabaddemu mbuye mukulu nnyo ku musajja mbuye mubi ku musajja bayogedde ebigambo bingi naye banange Pheobe mukyala mugumu kakati no mu interview yemu avuddeyo n'ababuuza nti mumanyi emyaka gya bbaawe okubeera nga mwogerako ebigambo ebinene bwe bityo nti ye mukulu ku musajja era n'asaba abo bonna abamwogerera abamuvuma nti bannange mubeere bakkakkamu mukama katonda yagaba omukisa ye gwalina oba blessings zafunye naye kennyini abyewuunya naye nga ngenda kuba nkuterayo interview ye nga bwe bigenze bambi mwana mukkakkamu ayogera bulungi Pheobe tukusabira emikisa egy'enjawulo kakati ate mu bantu abamu bambi bavuddeyo ne bamuwagira kuliko mwana muwala Brisher oyo nno yavuddeyo n'agamba nti bannange mulekerawo okuvuma Pheobe kuba mujja muleetera okweganya oba okukyusaamu aleme kukola mukolo ate nga ye y'omu ku abo abeesunze okulya emmere n'agamba kino kyatuuseko buli mukyala akimanyi akyagala balekerawo okwekaza bannamukadde b'oku TikTok kakati neera ne mwana muwala Aunt Kaduuka naye yavuddeyo bambi n'agamba nti ekintu Pheobe kyatuuseko kinene nnyo kikulu buli muntu yandibadde yeegomba ekyo era n'amukwatako oba n'afuna blessings okuva ku Pheobe bambi kubanga kyatuuseko buli mukyala kyayayaanira era mu nsonga y'emu bambi ye Aunt Kaduuka ayogeza experience kubanga avuddeyo ebbanga lingi ng'alaga nti omukwano gumutawaanyiza okukamala avuddeyo emirundi mingi ng'akaaba guno omulundi gulinga gwakuna oba gwakutano ng'akaabira omwagalwa we abamuleseewo oba abasajja bazze nga bamulekayo kakati ku guno omulundi nno baamuleseewo bubi yafunye heartbreak givuddeko n'akaaba naye abasajja bamwanukudde ne bamubuulira nti ebyo byalowooza nti motivational speaker oba amanyi nnyo abasajja talina kyabamanyiiko era byalowooza nti abasajja bye baagala birala nnyo n'ebyo bye byalowooza oba byabuulira abantu basajja baagala bintu birala nnyo ogenda kuba olaba nga bwe bamwanukudde akati najja kubanga bambi yeekebera alekerawo okukaaba bamugambe bw'ataakyusemu mu byalowooza ajja kusigala ng'akyakaaba nnyo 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 naye kankutere vidiyo nga bwe zigenze mukwano obeere ng'olabako mukama omulungi akunkumire beera bulungi bayi kamawulire Pallaso ye gwe fedde disinga Pallaso okuva ddanga oli mu buvuyo Pallaso oli muganda wa Wizo naye ate kyewunisa lediyo ye yalwaniranga Wizo nga gw'oli awo yasamirira bwasamirizi toyina makulu mbusimanya sa Pallaso kabaka oba ne kabaka naye yali oba awunze oba ne kabaka yali asumagidde olonda otyo omuyimbi ng'ono atayina mpisa mbusimanya sa obwo bwese balina bbuwa bali bamasiyasi walukagga be babusaana bakibijjigiri bano abakuba empale bawire mukabya bakuba bikawunda n'emisonso kati ono ssawaawo ono atava mu bibada Mrs. Pallaso nzoza ne kabaka ndowooza oba we yalwalira ebyo ebituwa ebiseera we yalwalira neewunye neŋŋamba kati okera otya n'olonda Pallaso simanyanga mbu yessa ne mmanya nti munne kabaka mulwadde era ebyo ebiseera we balondera Pallaso kabaka yali mulwadde kwaga toso alonda muntu ng'oyo musirusiru izi kati akozesa fiikigaza mbu fiikigaza alwana aliyeni skin chovola baba asaba noyo kamiliyoni byebi mune kamiliyoni oli wankwe twakumanyira ngero kujjukiza sina kintu kyonna kyenkola kunkwatibwa kisa sikirina wabula katonda ali mu ggulu yakwata ku mitima gy'abantu zenga sirina kyenkoze mbadde nsaba mubeeremu okwagala mu mitima gyammwe oba mulokoke kubanga ndowooza katonda owange ankolera ebirungi ye Kristo ndowooza yandibadde singa mumukkiriza muyinza okubeera nga ndoota nkwatibwa busungu ne mubeera mwandibadde mundabirako nti nava ku kyeyo
nenkomawo wano eno Katonda nankolera obulungi obutagambika nampa omulimu nampa abantu ab'enjawulo ab'ebbeeyi nze temumanyi bumanya naye baminisita bansisinkana bampita mu ma offices gaabwe nti mbasanyusa naye lwakuba sibiraga kubanga it's their private life temumanyi waje ntuuse na bwewombeefu na bukkakkamu na butavuma muntu so obukyayi si kyekiwangula kyokka wabula n'empisa era buli lwe munwanyiza mubanga abalwanyisa obulungi so badde mbasaba mukkakkane cease fire. I'm your fellow friend, fellow human being. Ndi muntu nga mmwe. Tubeere n'okwagala buli omu asigale mu layini ye teweepima mu muntu. Kale Pheobe abantu abanyiivu bangi gy'oli kyokka ate naawe otandise okisusa ng'oli ku mpewo marriage n'okuba nti olina akaweta n'engalo oziwanika nnyo emmesejja ziruma omulimo gwonna gw'oli mu kukola gukweke mu Katonda muleeyazeezi kuba oyinza okuba obadde omanyi Katonda n'omwami wo ng'amanyi Katonda kyokka batuba tudiiringa n'ensonga z'obwa celebrity tweyongerayo steps endala 2 omwana w'omuntu zatasobola kukola ki nti Yesu yagenda okusaba abatume n'abaleka wano ye ne yeeyongerayo Bayibuli egamba ng'omuntu w'akasuka ejjinja a stone throw away marriage yo oyino gikavalinga si mu musaayi gwa Yesu gwokka kyokka tewali kira kisinga musaayi gwa Yesu naye n'ebintu ebirala nga 8 mu by'ensimbi mu by'okusaba ne mu kwegendereza Bagalatiya 5:22 self control kyekibala ekisembayo Oluganda lugamba okwegendereza wakoze photoshoot kuliko bannakankaka abantu abalabikira mu video bw'obuseegu Pastor Asha yangamba bwati Pastor Asha omu ku basumba bange era agenda kujogera kuna kuvolongoto kunonga abasomesa yangamba bw'oba okola embaga particularly akwata ssente z'embaga ateekeddwa okubanga muntu gwe weesiganga amanyi Katonda ne bw'abeera mwavu ateekeddwa okubanga alina amaka abantu abakutegekera omukolo gw'embaga n'abakuliraana n'abakwata ebirabo bateekeddwa okubanga bw'oba osaba nga bakusabirako mutambula nabo mu mwoyo. Bakulu bannange bannamukadde bannange tufune ebimu tufunemuko ku nsonyi bambi tuleme kwekaza mu bintu ebitajja. Wabanga Pheobe ku TikTok yafuna omukisa ne bamukuba embaga bameka bavudde ku TikTok ne babakuba embaga kaddama bamukuba embaga tuleme kunyiiga oba kitete yanyumye oba yanyumye mwabamanyi ate banange temunnemesa mmere kwegamba mugenda kumugamba ebigambo ekyankala nasazeemu okwanjula nzo omukuba yayise abagenda omufulumya okuva mu nnyumba kwegamba muli mukunyingirira that day I'm not planning to cook kwegamba mwagala Pheobe ekyawe embaga akisazeemu naye Pheobe mukwano kusala bwekyange nga tumaze okukola embaga I need to eat food. You know, nenga guys, we need to appreciate people. Tulekera okwekaza embaga si nyangu. Baki muri amwino obusajja bamwe bompi mu katambala ka kumeza engeri ndi kubya embaga akokuba miggo kati mutaba mukubya embaga tulebe kunyiga kati nze nganze ndi wano gwe nafuna ina height yali amumumanyi ina dread naye taina chanyamba embaga yaganya yaleta empitanga ndi mu kibox kya sawa kati bali you know ate Pheobe node bagamba mbo oyo tusoloza mu sente z'embaga tugenda kuzikuwa naye nze sigenda zikuwa ekindeta ku mbaga yo kulya mmere na kukufulumya nze sijja kuzikuwa naye ngenda nabeera ku side yo kuba mwana wakoze ekintu ekitakoleka oba bawo ali biki oba ali biki yoyo gwanonze mu bangi bali wano bakadama bamala butugira mu kisenge ne badduka ko airport bagende bakuba ekyeyo kati be proud of your man batawanyumye bawanyumye it's okay fetulinze embaga twagala lya mmere si mu bubi kitegeera fe byagana twakkiriza nena mu kirungi okukkiriza embaga tekoleka mwe musinike ebinyo. Mama, congratulations to Pheobe. We love it. We love you. We love you. Okay, I'm done. Bigana bugani.
omusajja akujjewo buli muzadde yali yagadde okukiraba naye mukwano bigaana ne batubamba bubambi ne bakubamba ero ne bakubamba eri bwe buli kimwe embeera n'okuyitirirako naye nga wali omukisa Pheobe gwalina buli muntu yandiyagadde akwate ku lugoye lwa Pheobe just omukwateko obukwasi era Pheobe nze nkubuulire nkunoonya kukwatako. She's a blessing, she's blessed. Omanokera kumacho omusajja okuwasanga akujje wamu. Omanyokera kumacho omuntu okuwasanga akujje wamu. Muleke kwekaza mwenna mu byaga naye birabikako. Ekyo kyokka kimala okubanga munnayire eddala lyakusingako. Tap into a blessing. Pheobe, we tap into your blessing. Nze byokwekaza na and a good housewife. Nisisiimiddwa. Then let me go and look for myself. Osangeyo gye bagenda okuntwala. Gye nasinkana omuntu gwe nina okuba naye. Anantegeera. Atanyiigire kulemezaamu. Kubanga ekintu ekisingayo okunnafuya. Muntu gwe njagala kubanga munyiivu. Omuntu gwe njagala ku mutima buli bwanyiigira. Emirembe ginzigwako. Ennaku n'omukubira amasimu omuntu n'atakukwata. N'omwegayirira nti mpuliriza n'akuleka ku blue tick. N'obeerawo n'osoberwa. Naye ate tekikugaana kujja ku wano ku media n'okola vidiyo era ng'osupportinga abasajja. Because some of the times ziba nso. My sister okyakaaba nnyo Aunt Kaduuka. Kuba abasajja gwe by'osuubira bye twetaaga si bye twetaaga. Abasajja tetwetaaga tulunabidde. Muyina ensobi ze mukola mweze mubuusa amaaso ng'ate ze zijja okubakaabya gye bujjako. Omusajja omusisinkanya ali mu 40 35 muwulu. Kitegeeza nti buli ddakiika ateranga okuwasa era n'akyawa n'awasa n'agoba. That means nti omusajja bw'atuuka mu 35 ayina okuba nga amakinga sure nti ayina okuba n'amaka. Nga ne bw'oba omusisinkanye mu bulamu gw'olina kuba namba 2. Bw'osanga ng'omusajja atasobola kuvaliwinga maka gaasoose kubeera nagwo kitegeeza eyo yeba kategole ye. Yaba atya obuvunaanyizibwa buli budde. Kituufu ajja kukwana nafunye omusajja era nze kola bwoti omusajja okwagala nnyo olina kumugira ebide olina okola ebyo abasajja si bye twagala. Omusajja asooka n'alowooza emirundi 2 ne bw'aba akukyawa. Omusajja tasobola kuluzinga mukazi alina kyamugattako nga si nsonga nnene nnyo okugeza nga ya bwenzi. Era omusango omusajja ng'alina kikazi kye kibi nga ne bw'azunga n'agenda n'akola ate gwe kyoyita ekibi kiba kibi ng'era si yali awo ategeerekeke ennyo naye nga tasobola muluzi nga byonna abikola. East, west, south, home is best. Era nadde ewuwe lwa nsonga alaba ng'oyo ye maakiraavu ye y'alina kyamwagalako. Kati gwe ne bw'onaamunuuna ebide simanyi ne bw'onaakola otya ne bw'onaamunaaza ebigere ne bw'onaamusiikira amagi ne bw'onaamusuza mu buliri omuli akawoowo era sitiru tosobola mulesaawo makaage. Kati bw'okeeranga ku makya n'osanga ekisajja ng'ekyo nga kisingo gwe ne weewaana nti nooze kyapa mmannya gange oba tolooze kyapa olowooza ebyoya bya kisanja era bijja kubalagala gye biraggwera ng'oli mu ttiya. Kati ekyo kyoliko nammwe mukyatya okukyalibwa. Omusajja n'omufuna n'omutimba ku social media. Omuntu anyumirwa social media era bwe batyo bwe batyo buli budde nga tava kutomujja ku social media nafunye bannange.